tujja endeka teka wetu wegendo kubanga example of course ya ndetu wali wano ne omkulu Benson Pro na tugamba atandiso kuimba ne tuloza bya kusaga na tuwe miezi mukaga ere miezi mukaga bejaweze nenzira yo ambulile atusewa na musanze yakukuba kibunga akubye kisawe kiramba ngabantu bawaga etsawe kiramba kisawe yachikuye kusaidi ze gombe yo enteka teka yabadde yamanyi yabadde wamuna ali skin bebabadde abanyimbi abakulu Ariani skinny Benson Pro nkulengera wano ku posta amanyi gabadde manji nyo Benson Pro na atukaka santi yata ina kakadde tukuba kusimu yeta ina budde kasaba zinachali wakakadde ne au maso masao atizigenda kubanga zeyongera kubanga yalabingo kuyimba kimali mulagange kizibu yachikoze mu miezi mukaka katulabe nteka tikanga bya badde tulile ne bigambo bi tulabe ekidako Bali nyokuba okwe kumira kumukutu guno kutaguvako amanya ne dogozi era yenze sikyusa yenze Benson Pro CEO Safi Records ku internet abagala music wange wani owandika mu just Benson Pro UG music wona kulabye okubiye kisawe wane gomba esebo manyi nga manji amanyi si manji ze yakatandika nze nyimbe yakatandika ntandika butandisi saba kunkwatako ate bakuteko ebivulu bye bakwadde bagambo yimbira kakadde nyimbira kakadde naye badde nyizo kutakalwa ako nnyo okusinzira eno yesho yange sose okay sho zani kidepti sawe kibadde kisawe kibadde kisawe kano ni gomba tandi kwena ate abantu babereri mbubala bayimba bathi depati gotani kidepti sawe strategy kisinzira omuntu strategy zokola mani bagamba omuntu cho yagala okuba choba kiba watu gamba emiezi mukaga miezi mukaga zikira twagwali mwezi gwa mukaga ni mwezi gwa 12 so far miezi mukaga kiweze otusewa ekisoka ja kwebaza emo kubango goberere nsonga we nali ntandika kitufu kwali mwezi gwa mukaga wanyuone mutali je nali ngankola vocal training wa interview ya soka zina ne interview ya kwate ya soka kwa jipata ne baganti mu miezi mukaga ngenda kubanga ndi muyimbi era ngangula kakadde sawe eno egulu nakuzo mwezi 13 nakubye kanoni gomba mchino ino cha Gomba FM nasasudwa nakuzo mwezi 16 ngenda kubera kumali ya FM mutumbwe nasasudwa kakadde wabula chenda byekola bikala bikato kuyingira mu January Feb ngenda kubanka vuddeko ngoze kumeka kijja kusinzira ku demand ye nebawo sagalo manyize gatika nyo bivuru njagalanga ntukira mu budde nyimbira abantu we bangamba rudde mu ruyimba ne nduddamu kati demand kasanda banga afuna booking zinga 5 ku lunaku lunga ngamba demand no kati yonge denga nyonge za kasente oyongeza sente nga booking nga emili mujiba mitono jiba mitono so lotu kila mu budde sivuga moto ka speed kwa wale bintu bilinge ebyo omuyimbi atandika te era likirira na gama nti omusajja wabaya yimbide miezi mukaga nze nyimbide miaka 7 miaka 5 miaka 10 sina vayo buko lyoki okozeseza tewali kubanga ino TV abantu bagala okumanya ndi Benson waba ina strategy yako zisize enja ulo nabo basobola okuyamba bamu naye kuba twasala okuyamba bayimbi gwe mulamu ogwa fe wano abantu tebagambe negezi waza bawe yo kubugambo bayimbi ina kola bichi chensolo bagamba bana Uganda nabayimbi mwe nabanda ba ebintu bisoboka just kola nyo na kusaba Katonda kisoboka Iya otobabulite kisoboka bakole nyo bakole chi kisoboka just bakola walonze muimbi yangamba kona ngamba buli chimu emachi koze ne music ngane meto yali akoze bichi yali kumenyera wali jeshi yali akoze yimba nyo recording nga nyimba mu studio nga nyingi promoting nga nyo yimba nyo kubivuru kwana nyemi kwano jaba promoter ne bana maulire ebintu bisoboka wakati zino shows zemfuna twanda ba unyo bantu bapya nyo bazejendi babadde Aitire Benson Pro producer atenga manager kiyatandika okuyimba omuyimbi nowe ya to before omuntu ogamba onaulira where can we find nusura nakanja onaulira manager akuba bisawe manager akuba bisawe omuyimbi kino chetuliko chocha